Muyimbi wotegerera n'abantu bonna ababadde mu kivuru n'obaawula nga n'amannyi ogamanyi bulungi ekitegeeza ekyo kiba kyasaze n'otuuka n'okuta microphone ng'olaba tewali vibe bano tebasobola kuzina buli ne bazira ne bakoowa nga gwe yeezinisaka n'oga wali lwaki tetunyumyamu emboozi. Nwagi mukazi muzadde okutandika okwekola ebyo mmanyi waliwo ebitanyuma. Ate nkubuulira ensi lwaki olowooza abantu bagenze nakumulaba oyo Nwagi n'afuna n'obusungu. Wano maze okweyambulayambula golowooza ki ekituleeta? Hey, ki ekibatwala mu bibuga? Nekati omaze okundaga buli kimu. Okimanyi nti nalabye Nwagi yenna sikyayinza wadde omukwano. Ate yagenze n'atuuka ku baana b'e Dubai. Abalingiza ennyo. Ne batukunuulira Katambi n'akakwata bw'ati. Nagambo wayi mutwale mitwale 10 je nandibadde nyingirira munwa ajiwereze jeje aje bane kwecho bane kwecho kati ola mazola ba katambika nagambo wayi sabuni wa meka Rizzo final channel B in the north tulino mukuru Calvin Kayanja owa Kayanja in Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited tulwanisa chikuku sabantu mugwanga ndo yakala abantu bayita mu myala njagala omuntu agende ebweru bulira nti agende ebweru oli nawo otukatero laba wana be Mexico no otuka nogwa mu muga omara nokola boti njagala omuntu agende ebweru ebone zikulya ati abagende South Africa atebo bagenda nezi watermelon nga bazisaze kati bayita ku muga ne bakasuke no ti kuroko da leroza bifibya abantu so njagala ekyo chorwanyisa ekyo chenwanisa omuntu okugende ebweru mulisiki eyo njagala ogende ebweru government nge kuwadde clearance nge kakasiza netegera nakutwala Uganda ogisibule nga nababo bategeddani akoze eki akutute akutute ebweru ejabadde ebweru e Dubai jade cha Winnie Nwagi yavumye abantu babo nagamba talabanga abantu balayisi ngabo era nagana no bawa selfie Nwagi wacholi na abantu balayisi Nwagi yakoze mwenso byao nayo mwana yangu bidaka mane ndonge vudde weyo ngai kubanyo kirenge tambula kale tugende maso wa president era sali dwa kendo so waliwo omuntu wange yangu bidde moyo ee nanyi nyonyola buli kimu ekyatuuseyo ekizibu kyabadde Nwagi nabadde munyigidde Titoyinza kuvuma bantu bwotyo ngatebe bakufudde kyoli noda kuba nokalakata sebo Nwagi yagambi ye Katonda yamutonda kuyimba anti nkubu ebyo byonyumya ndibe bamufudde kyali yabagambye mulekeyo muulire kuba yimbi abalala anti kati abeche nkugamba Nwagi bwabaga anti Katonda yamufula kuyimba langa takiriza mbantu nti bamufudde kyali kyovola ba bakoze ekivuru mu Dubai ne bafuna abantu monana. Nwagi ya kubu sungu wana. Mutafari wingano bantu. Music Nwagi kwa imba muyimbira. Feta muyimbira. Singa muyimbira famile yo babawe. Atiche chandiba dechi muno noze sagende Dubai. Na hiba imbi dobu tebe Dubai. Naso mula no kumanya bantu kwa naba aba demo show. Chovola kwa mwana kwa yaze. Okwe kubia serifi ya mugambia. Goya gala ya achinga mchivuru te wabade yo. Tunuli la circumstance. Omuyimbi wasoboro kutege edela buli omu aba demo show. Golo uzabantu baliba make up. Nwagi yategeera ndio na musaba seref teyabadde yo simeje vuru kyabadde kyakutte ngabo walaba palaso vibe nga ya manya yongera vibe yongera vibe ngefuse vibe chupa ku chupa sobolo kutegeera ndio yazi sobolo kutegeera ndio no teyazi neba ngamba nendongo ya silika nebava mu byo kuyimba nebatandika okumanyagana ngowayo vude wandize vude sujehira owayo vude wanze muna imbuda abude biokola milimuji Nwagi ya tegera nebada yalimu kumanja gande Dubai neba elaba ine bifana nye bitufo jakubalaba abake na mjiburo ito jakubalaba kuwanya zentunulida circumstance watu kilo kugambo mundu te wabade mchivuru muyimbi wote gerida na watubo na wabade mchivuru no baula nga namanyi ogamanyi bulungi ekitegeeza ekyo kiba kyasaze n'otuuka n'okuta microphone ng'olaba tewali vibe bano tebasobola kuzina buli ne bazira ne bakoowa nga gwe yeezinisaka n'oga wali lwaki tetunyumyamu emboozi kati yembeera yeeyo kyokulaba ngamba Kayanja ndasebo asitewaliwo
kwa nanafuiza. Business is on the zigana. Choka Nwagi yukayaka soko kole chifuru. Nichigano kujamu haba. Waluwa wano muhimbi. Kingi Maiko to yachiko la kufuridomu. Soko weku Kingi Maiko. Waluwa muhimbi ya veja meke. Greasy Mountain. Kufuridomu City. Techayika. Baba. Okujako DJ Turese ya teke kevyu makoro oru na. Ye yalimu. Ye yalimu yeka. Ati katichecho chen kugamba. Tekiniko sitafu yukaya ya gena. Chejatu seku Nwagi. Katichecho chen kugamba. Nti embere yo gwe butatuka kulaba Nwagi atebi chakutuka konyo kuba bantu bakumanye mpisa zo ikati nza ya gala Nwagi nganja gala nyono ati bagenda bamjemu ne subi mu bafani babu omuntu anonye ka selfie mu bude bude burungi na yango manyiro achi selfie yo yagana ati laba yo ati chajiganyi sije che kino chimuru tachinza kunsala neze bantadde mu kujete zina vaya te go yagala bifana Sebo, wali wone chidara zite umanyi kuwa imbi bafe. Chichi. Photoshop wene tulimba. Ojia kulawa omudu wafana na oduke. Olete simu yo katinganzo mufasi wa tekino samu sana. Nga yeye kubisa iPhone ngene yambe, President, tukube muselefi wana. Agendeba mkujire yunga. Nunga ambe na ye. Nwagi kwenda wawa. Nani nisawo ya amada? Ne kwenda wawa nebitu kabichi usemu. Mwemu ni muzi nisawo za amada ziba weke. Tebache aziteka kubisansa. Hey. Nibaji tuunga kwa Nwagi ati ya fuse denza wa yamanda. Kumba mwana mkubisiza anoki. Amukubisiza tekina. Si ya ifo nisi neza mweza kabi. Chokate chine chine uza ne chingija ni mviri kumutue. Oruva ni marwe mivuru biganyo. Bata ni ya mubagude na mtu wala kuboti kuruzi. Omwana ya tulazama bina makade. Ya gambie. Ya tugambi, te wali che muyinza kumuvuma amatu ya waga nyonyola wachi magazi, baga kubanga nyonga mubuto. Omanyima na mazada wa kubani basika amatu. E mwana ya duwa mputu. Echochoyo ya chinyonyowe. Na agamba, ebituli kabina, temuchi asola kudayo kubimuvuma. Ya bivaraga. Kati gwe otandi sekuleta vya boti kuruzi. Anti katiche mkuburi da chechino. Nekaliche ya fematazi. Uchitegele. Nwagi mukazi mozado kutandi kukwe korebi. Omanyi waluwe bitanyuma. Atengu buli densi, duwa choro za bante bagenze na kumula boyo Nwagi na afuna nogo songu. Wanumazo kwe yambola, goro za chechi tuleta. Hey, chechi batu wala mubigula. Nika tu mazo kunda gabu lichimu. Wajimenti nalabye Nwagi ye nasija inza wa domo kwanu. Kuchati ya genze na atuka kubana be Dubai. Awali ingize nyo. Nivatu kunuli la kataminaka kuata wati. Na gambo wai, mutuwale kumi jenandi bade nyingiri la munu wai. Kajiweleze jeja. Vane kwecho, kati ula mazola ba katambika. Na gambo wai, sabuni wa meka. Ati kukuli ya kati uchaya garachi. Bwema mazola ba katambia kubo kula kochi ndala. Semanyi, mchile langa kongye. Ati katika kukuli. Choka waliyo Nwagi mulala atari hoyo. Kuba bulichimu cha mba amane Dubai Nwagi wamu kubiddeko ka sabuni abana wamu koleddeko mikolo nate chaliyo na petaiti Nwagi lwamazo kulage chintu cha zangubulira Nwagi lwamazo kulage bifanani kafidi yo lwavudde kuba yabadde bute akatambi akabadde mushaba akabadde kamani kubulira omanyi ge gato bage bagamba ogena abawala bano bagenda nnyo mu kirabu mwodereza akabi ne bagenda nnyo mu biyigo abantu wati bazimbe biyigo ebiyitirivu erike mano obwongo bwaba bagatana malo tabira ngo mu kiyigo boye chityo tuvura nje muzungu era iwa tulaba tusekerera kadi okwato cha we kanada zenyali ku final chano abantu bali na selfie bichi mu biyigo mu biyigo atenge wakawa feto sobola kuchikola chichi ebiyigo bye Dubai na mawanga ga gebweru binyirira tebasoko okunyiriza che chiyigo lwachi enyumba esobola kubanga efana nabo bire chiyigo nga chiri mbuli chimu omwana wawa natuka mu chiyigo chiri na mira lokuba yamanyira toiza bweze enkoma ziri ezo kugatirira zikabini mondo wazi sita asula mu apati meji zikabini atuse kutoye likone singingo gamba toye kubye chifananyi Mulimu netala. Amaroba na Uganda gatu suka konyo bisele bisinga. Nwagi echa mtu seko maa. Iii. Ni hati nkuburi la techo wachikole dewa bi. Singa wachikole dewa na mubantu waba ina bachara wa ne Uganda wa fi. Na yeye Dubai abana baba deba joku wa gino manche bako ze. Bako to simu zao. Ni baka katolo Nwagi tomofu nye. Abantu waba imiriza wa ulangu.
Obano wimilidila obulamu nga babera ku pono na akasaitis. Bwate mwalaba akodoka muletera senta. Akamo ono mumanyi yenyini. Ono mumaze. Ono bakumaza. Abana ba Dubai bakakute mwebata. Dai, nagi na mukafeteria. Ukasupa makete agula yomo tigwa sabu. Nwaji abana obutami wakoze. Sente zandize musho wasiguze musabuni. Bachimaliriza kubate bacha ina chebeta. Kyoka matoli bawala. Kubai omwana yafumitiriza munaga kitufu sijja mukwatako ne chembadde nonya bwana akuta mabwati atlistenda be ku kisambi. Ne wanamfunye byabwerere kasente ka ba service yakuze bukaza munaga ah. Ezegeza omuka wonne Dubai. Bali mukujaganya nwaji wa mumaze. Abavubuka bonne Dubai bajaganya nwaji oyo yawedde. Yawedde ate ku sente ntono nyo. Najibabu marine kunu swemi. Bitano. Ya chitole cha sabudi yu nagwerao. Teri ya jaku yingi na mifurubi ya mwenjaku mwala mwenjaku mwenjaku ndawa. Batulage ye chifana nyinga wale wabibu we kute. Abana me Dubai yu maro kumala gemi yu noda yu nukola show. Nigeza omuyimbi ya Uganda. Fuma nyoku la wanga toku wa nyoku vayibu. Ati nkuburi la bali mulombeto za abu elife tuinache tuitalombeto kucheyo. Ochimanyi. We butanda muno buddeka. Ye baby supesi. Ah, butanda muno buddeka na bakolera makampani we basuramu. Omwana akatungirira bulungi na busigaza ko ayingira banga ayingira ekiswa. Eh. Bali muri betegereza twaji wako tapa wagira. Omwana agenda kumaliriza. Nana bayo. Omwana agenda kumaliriza agamariwa. Chimubuli chimucho nanti mali de mulombe to ya. Lwati nengende ba naka ngarabiye bidu chimunchi labi buli ne mugalale mwewi atuche chitwala mbuli. Buli wetaku wetakanga. Ibulu na mwa. Ngazi jayo galale ya. Kati nwaja bana be Dubai bakuline na bakumaze. Nwaji change. Aba abana babade bazima kupono site si. Gukulaba obusegu. Wabo bawerede kubwerere katirye ja kuteka musende kujja mu chivulu. Sente baziguze mukisabuni ero jja kukambo wala nyo. Nchitegeza abategeka nwaje Dubai tebadda. Temudda roda bana bamulina. Abanda balina. Kati mutwale mulalo yo bamumaze. Akaka boyogedde waliwe nalinga nchayimba bamanyi wano ku final chano bamanyi zanero ya mukubiwala ganga tannabu. Desire ya kube chitone. Tuba tuli echi watu le tukube ndongo desire najja ku stage. Endulu nga uli omajja yo simuyi. Akakasoba desire oli ayimiridde wali gwali. Wali na wano. Echo choyo gende kati na hizo chiri reti inga. Amugate na wano wa mugenamu maririze burungi. Ochite gende? Chivi nye chano waji. Wala bie kapakati. Kapakati o hati ya tulasi. Omaji kati waluo, wawuli nina watu kulete na yo na hawa hii mbi yao na wawa wawuli nileko. Kapakati. Oino kwe manye mkura yo. Mundi nebwa te kuliango tandika kwe sita za bantu. Kapakati yake tabasanyu sa wada we sita za. Kwe sita za. Weno yamba de bubu panti muno bubu pale bulingo baba new born mai bwana bwakazali. Kapakati yamba de bubu pale baba new born. Olinge nkoke ntunge kuruti. Oli akatambi ke nkoke na maojoro. Weno so abantu bado bayino kumanya bwamo ne. Tuchicho tulaga dala. Naye shiba ye mnayo mwami. Hey! Ozita soka kaka sandi olikulevoza shiba. Oba sindi. Shiba genda mumaso. Ndiye. Aoma kukute waluma. Ne sindi tagira. Ne sindi tuyambe. Sindi na ye yafuka na kazani. Wana ya tusulila hebi nuduzi vya sindi wane. Sito ya gwenda lu. Ivyo vya alibiringe mbera mbi. Ya tete na mbi. Weta kukula wako sindi. Ya chuka mbi. Kapakati za nalero tiyandi webo. Kapakati ya jira alindako. Amuli mwe bintu biyoko langa debisi kidiza biswaza buswaza. Kwa hanga femi Uganda. Tugamba ndi alinge mwanyo yu mwana kuhula. Alinge mwanyo. Alinge mpekeye mwanyo ni mbate mwuri yangu. Uganda ya tani kwa. Oso kano genda nga keri mumila ni we yambula. Mnoga nobu za kubakuli awo. Ndichina ichi no china akola. Ame jifana jivati lese. Neye sasira gravity. Nene kuosula na imu. Ya wadatu nudo mara angamudunu za momu dumu ni gamba. Nene kuosula na imu uli tomu sikili za mboda mkawu. Iya kuosulo otia na yenga tomu sikili. Ya basaja muna iba gumila biji vyo deba vyo gira. Eh. Iya alia ukwega mangu vajinabia wala. Ina jagenda.
Kapa kati wa megamira kukuba. Kuwanga chitufu chenyini nze choche. Narabia gaka tonda muguru. Sika future. Mm. Abana abali wanekampala wabali mele ngogama. Tizengende naga magomba. Echezibu. Abantu nabagambye filuta ziyamba nyo. Omwana yamukuye kifananyi kubukedde nga kyalali kamera eringa da final chan. Alinge yafuna mu bukose foro episode ya polio. Wamulabye bulungi n'omwetegereza. President, tobumya abantu kulese. Alinga atambuze mikono kapaka. Kulese. Alinga atambuze. Kulese kubulirira. Kale tumalirize no buchupa bwa big eye. Bwazemu. Uchupa wazemu, ne pigja njagala kumulabula, deyo mu music ya concentrating ye. Atenga jana imba kanga kwa jamu kubo uchupa. Eneya imba chini. Yes. Yakumo kulete njimbe zeti, so miyake itani mabiga. Gwe, biga ya tadeyo posti, nga gamba, ya politics, ya wede, bichi bichi vanae mutuleketu njimbe. Kati goga mechimu kubyo uchupa, buta njimba. Andi na huku yingi na mpolitics, inga togina wogenda kwezi imbao. Chino chivere kizampe, liya bantu wabalalabo na... Mm. Bobo manyinti abantu bantu wibakusi today. Mm. Mulekira wo kuambuka wa guru. Mutandiko kola division mu bantu bano. Golaba ya abantu na abatamanyi kuimba. Mm. Na abazobu zibasobola okuperforminga. Mm. Na ibu ensiko yali ewagiddeko. Olwo kuba otuuse wa guru olwokoze ne price. Nzali na abagoberezi. Abantu bano bajja kwefulira kuba bebakuwanika. Mm. So chino chimele kizampo, eliaba imbi. Ensibwe kufevalinga ne kugoberera ne kiririza music wo. Mm. Nova anga gwari kwa wegendeleze nyo. Okuyingira mu byeddiini, okuyingira mu byobufuzi. Ebintu byonna byawula mu bantu. Mm. Kubanga abantu abakuwagira. Babi kabyo na. Oina kulaba nti ogatta. Siku enyigira mu ebyo. Biolaba nti bikontana n'endowooza yabo. Bo kukiriza kwabwe. Gweisawo kimu cha music. Mm. Oyo bigi ali, ebyo byakyali mu akyali ku kituuzo. Mm. Gwe bw'oba ogamba nti ebyobufuzi byaggwa. Mm. Ebyobufuzi ng'abantu bali mu makomera abantu b'abantu tebabatanga. Dibatebinnaggwa. Abantu baalemala. Abantu baakubibwa amasasi bafa. Abantu bafa balina. Abantu balaba ku malaalo. Amalaalo gwe batunulako buli mwaka. Mu maka gaabwe. Kitegeeza tebinnaggwa. Ebyobufuzi byaggwa, ebyobufuzi tebiggwanga. Era tebiri. Gwa nsi yakuwanika n'ogenda waggulu. Kwe n'oyagala okole mu bawagizi division. No creating any place mosei aba wagizi nzaba lina kino za kola atya kino kibere example. Mm. Eri abayimbi mwena nebwogendo babya madini obabyachi mulwane nyo kulaba ntemulaga side tobana side. Mm. Kubanga olina abantu bokolera abenju izona oyo bigi yisinga yabadde wafe mochale katosi. Eh, ezinje basibe ebikali. Eh. Embongo zibakumpi. Eno bakuba muchupa. Bakasuka muchupe omufufu gwenyiri golaba nga vibe nenga mali jagachira. Abana bakasuka ni bakasukira ne bitoke. Omwana laba kutana ya Muganda we wali. Eh. Mboliya ombwe byebufuzi byagwa. So big eye ifukamira kuma vivi. Wetondere gwa. Wetondere bana Uganda. Wekeka malala. Teba kukambia ndi ochuke saidi. Wetonde ndi ovude mubi obufuzi. Ntiba nange netaga mwe. Kuba baba ntubo yimbira baroza. Nti wabatunda olina abasinga. Hey. Obebi obufuzi bivemu muze ya kuo mulimu. Ebyo kuyimba bivemu muze ya kuo mulimu. Ogwadala. Ogwadala umanyeti ze wandifunye mubatu. Ozifuna mwabo kwa wagira. Nekwe kwe mtu uka wagurolo kuboma zoko la fani beso ya garo kukopelela. Fani beso jitunde. Ate mbabuli la mwena. Eitho boli kwa opposition na boli mu government. Bionabicham. Kumanga gulobo zati. Aba opposition nipo kawe wa soboro kuchikola. Neena abata wagira NRA mungo limu imbi. Na uwa inengri jeba njigirizi wa. Batia. Kwa sibeche volu polisi nechi uwe. Nechi mbambula uwe. Kota demuse. Muni muwana aba mabala manene ngaba wagira government. Gubaga mba hago wala na government toja kuhimba o. Toja kuperforminga. So, bonaba nina ingirijiba kwa sebo. Duwana nyo butalaga saidi. Butalaga saidi. Nebe mwona ayagalo kukopere laba isemu. Mm. Ndi nkopa bebe kuru. Nkopa Bobby Wayne. Ogenda kukuhira mwerele. Bali trendi jebali kusijo liko. Ne music gweba kubye sigwe waka kuba wano. Bebe kuru asoboro kusurvivinga. Ngatayimbie. Owa Bobby Wayne asoboro kusurvivinga. Ngatayimbie. Ate bebe kuro babo bweni baina kapasite yona. E soboro kuteka security wonawe bagalo kola che bagala.
Bebe kuru te yateka security walipo nane baba londa mwade baba mwukubo kuchupa. Kati wabato inaka pasteyo. Ebyo mufuzi bigende mpola mwana wachitake. Manye nakuyo. Kuda final chano kuhuli. President na mugamba nti tagenda huli daba nkuba cheyobo. Kane wano wali wukubuli daba abantu. So uwenda wanga mufunye. Entertainment industry geni na mauli de. Ajakuba na ya jigayidinga. Tutusi wako banafa ba Home Connect Properties Uganda Limited abali estate batuliye mabega mu kuteka muwano musayo kulaba ngatubatusa kama uligano era ndubera ne banafe aba Calvin Kayanja Emergent Care Services gwe naye agalo kutambula ogende bweru weyi ye makuba matufu ngatokukusidwa basangi bano mutundwe tuke mutundwe kubidako ne namba ze simu ziraba o era ndambula ne banafe jo link kirabu kireka kwa agende yo kadinga president gogene katos oyita ku jo link no sokolya we chikoko no beranga we yongera ne banga matye koko ya bantu abo nonje jo link kireka na oso oyita it is the final channel be in the know we out.